Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwe bali nyo kubanga mtu gobera mikono jange musinzira yona yona. I love you so much guys. Mpaka za fizaba Miss Maid 2019 Miss Hustler zili mukutojira zili mukunyoka. Tuli mukubanga tuzikwasa kanya by the way. Mwenye kwanga msupporti zano kugana lifestyle agambachi omukulu lukwago okuva ku MDS waliye kawanda. Kakati fresh dad mami Mazike is the topic of the day. Omusajja ono namusanze kupate bande nga ina esirinz nga kyekyo ngaali luno. I got some time nenyumyako ne katono ku nsonga jamene munaso kwanga mumulaba abamu badde nga mugamba nti omusajja ono agenda sula omwana we nze ndoza si kituufu omwana tajja kugwa. Ye nyini yakkiriza n'agamba nti omwana we is a superstar. Wana mugaya gwe tosudde mutabani wo. N'agamba no Emma, no Emma. My toto is a superstar. My toto is a what? Is a superstar. Njagala mwewulireko. Muzeyi, ekyama kitono nnyo kitono. Waliwo ebitandise okuyitingana mbantu. Kitaata owambye femu y'omwana kituufu, golaba ogiwambye. Oli superstar tebamuwamba, ekyo mukijewo era tukomawo. Kitaata ongobaganya ebisi. Superstar. Omusajja ono akkiriza anti fresh kid ye ya mfunde chali pochitegera then achira point yo njanja baga mu story da kwa katika njogerere wano omusajja ono abadde mwavu nga munaku sibe gole abadde munaku nyo music industry emfunde wa kabi omusajja agadde chivuru cha Calvin enti anokutia kakati duli bali basainize simanya mitwalo 20% mwaziraba zainofuna kumwana niyo mwana katebe mmotoka wishi ya wedi ntono jibatambulidamu. Nika dotongelida, omusajja ya, tachatamba na fresh kid. One, mchimanyi iti omusajja ono kuja music industry, chijio pressure wakati uwe ni fresh kid. Kwa njuki yalala ba fresh kid nga business. Nga ulichimu fresh kid chakola, aino kuchimanya. Oba fresh kid weba genda ni managementi, aino kugenda u. So that, as supervising a sente, afunesi mkusendeza wa mutabaniwe. Mfuna. Na iti mbuna wanga, currently, chini chuchu semu, kichukidde mudala nti kati wetuli wano omusajja ojja kwesanga esaa zino fresh kid agana imbire matunga ono nayimbire Kampala okitegeera kakitegeeza nti omwana akola bibye nkakasa ne manager Francis ne kati pressure yamukendeddeko kubanga katono yafuse brand okitegeera wetwadda okushoo nyini ya Calvin fresh kid yayimbye obudde bukyali zabadde zina kwera sawe in fact sasa na kumukavaringa because nayingida amaliriza okitegeera naye taata we teyabaddeko mumanya kiti yamugoberedde nga bulijjo lwasonga ne brandi tekyatambula na mwana kati omwana yaze n'abafominga n'agenda nga taata taiza nabeerawo kubanga naye ali management ya Khalifa emutwayi mukwasaganya taata yaze saa musanvu ng'omwana yaze saa nga ttaano kitundu ng'omwana yayimbye saawa emu kitegeeza ki nti taata he has become a brand he has become someone in this world okitegeera alina w'atuuse kitegeeza ki nti newaka kati webabeera luli sente zibadde nga za mwana nga ziziyamba famire kati taata naye bw'afuna akasente ke yatekinza obuvunanyizibwa ng'omuzadde alabirira omwana agula ebyetaagisa ewaka groceries ge bakozesa n'ebirala so I think omusajja ono okujja music industry kitwisiza obulamu bwe kimufunisiza emikisa afunye sente ng'omuzadde okitegeera fresh kid awewedde takyetise mugugu gwa famire kati omuntu asigadde mu mikono gya fresh kid ye mama gw'alina okubanga akola ki alabirira as per current bwe ndabanga siwe kiri so that is it nenga omusajja ono give him chance ye yakkiriza n'agamba nti omwana ono wakabi wamanyi superstar era mukadde ako yakigambye nze tanakigamba muntu yenna yatugambye agenda kukola concert guno omwaka omuntu alangirira concert ku luyimba lumu olutalina lwina verse emyoka ne chorus emu n'alangirira concert kwajukira abayimba gamba nze Mutabazi Paul tata fresh kid Uganda mulinde verse eyokubiri si byayimba mulimba lwe kati abantu agenda kukola concert abamalirivu nnyo kitegeera I love that so soke mulireko ng'agamba concert kati obegenda bera abakufira omusete abakula bonita this is Uganda atali mu Uganda bannange fe tubiraba bino manyi bulungi alwa Calvin mutegeera kigambo kimu kyoyinza omuwogerako na lwaki ozomuwagire Calvin zomuwagire olw'ensonga nange bwe naaba nkola konsati ya Mazike ajja kumbeereramu konsati ya ddi bibuuze manager